Chotera Free Production Ndaka nikatala Line banga lyondese mukwano Kulira techebereka Jangu jendi malavigal Cause I love you Sepulira pe Kwagala nyo baby Otani kumisinga nyo baby Nayo urwadi nga wondo minyo Kwesa kusira bakonja ulo muganda wange njagala obume ogenda kuwona nze wendi okujjanjaba ne bwe ginaba myaka 10 sisobola kusuulirira wena kwetondera buli omu wenasuubya kubanga nkyali muto kubanga obulwadde bunkakanyiza mu buli kimu nzikiriza nti okwetonda kisinga mu ekyo kituufu kyoyogedde ekyokwetonda naye togwamba ogenda kuwona ogenda kuba bulungi ndowooza kamuko womuleko mulwadde nange ndaba embeera mbadde mujeno tubadde tujeno omulwadde wange ali atya lekito mbadde jeno naye bwe nkutunulira mu maaso ndaba ng'ojjudde okutya naye nga kasa mu bbanga tono nnyo omulwadde wamme oyo agenda kusibulwa okuva mu ddwaliro wano gumajja kutereera kulira nga atandise okutya embeera ya maama ono omulwadde nedda anita totya netya naawe kituufu maama siyinza nze ntatya gumira ku nze kasita nze mama wo wendi guma maama agenda kuwona agenda kuba bulungi ne dokita yagambye agenda kutusiibula tuddeeka ekisooka nze gwolaba wano siyina kitange kati kitegeeza singa maama afa mutuufu nze abeera ndekite mumatidda guma muganda wange kiri kyompa ku nnamba ya taata w'omwana ne tumukubirako tuufu omwana oyo talina kitaawe simumanyi dikenyini ali mumatigga aki tumpe ennamba eyo ne tumukubirako osanga anatuwa neekubuyambi muganda wange kyoyogera kituufu ojjukira omuvubuka gwe bayita kyewene gwe twasomanga naye nojjukira ojjukira olunaku lwe nakuyita onkerekere ku muvulu n'ogaana olunaku olwo lwe nali ngenze ku mikolo nekyeyine yali ku mikolo era kyeyine eyandise omukisa ogenda ku mikolo nandepinga eyandepinga nfuna olubuto lw'omwana oyo muganda wange omwana wange amanyi engeri gye yajjamu muganda wange lwaki tewaŋŋamba nsonyiwa
yali ensobiri yange singa nakuwerekera ekyo osanga tekyandibaddewo naye nsonyiwa maama naye nze siinayo taata ku nsi kitaawo gyali wakaba yagenda bweru era ekiseera bwe kiroba kituuse taata wojja kumulaba wabula kyeneekakasa nti alina obusobozi ne ssente ebisobola okukola mpulira neetaaga okumanya ku taata wadde nga gyali naye neetaaga okumumanya jagenderwako ku ntebe waliwo ensawo enzirugavu okeberamu akasawo akatono ke kalimu byonna ebikwatagana ku bulamu bwa kitaawo. kale maama lakansubire nti byongambye maama bituufu. omulwadde ali mu mbeera ki? omulwadde maze okumukebera naye ekituufu kiri nti omulwadde tusanze alina kansa naye namaze dde okumuadimitinga n'abenganda namuterako emikono. Kati kyogamba we are free for operation? Of course, everything is done. Banana. Kanzi usuke mkono wako tumalize kutange organizing it. Kwa kwa sasa usuke mkono wako. Banake embeera mutuufu gamazima jafu takyalinamu wadde tekyali kyakukola gezaako ekisoboka kyonna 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 ng'abasawo naye tulemereddwa okutaasa obulamu bwa muganda wo naye ekituufu kirina muganda wo Please, this is a restricted area. Temukirizibwa kabira mugende mukabira tekyazi kyakukola temukirizibwa mukabira mukawe tekyakukola nvuddeyo kati wenjogerera muli mugongo mazzi ogw'ekizimbe ngumazi kubanga kyo kimaliriza era okimanyi bulungi nkituuma linnya lyo Natalia House kyo kituufu kubanga nkoye nnyo sooka nandeko wano katono kemale kunaabako kati buli kimu kiwedde kiri bulungi
olusuku lwonna ne lugenda ne luzika na olusuku ne luzika mukazi tasaafuna pulaani egamba nti kajjakole tonyuke kunyuka kyo ebitooke bibadde bubi nze mbadde nkuleeteddeyo nekookunywa wootuukidde mutuufu nga mbadde bubi abaana akola kano ka energy drink kazaamu ku maanyi naye nenaku zino olabika bulungi wenna tokaddiwa oba lwakuba tozaala omukyala no n'obutazaala buno bulina standard kwe bukuumidde ekyo nako ekyenyanja abakazi bansubira kati era ekyo kigenda kujja mu mbeera ekyo sikyogedde mu bubi wabula nkyogedde nawe nga bw'omanya omuntu laavu badde nenyenga kale tukireke naye tunyuke nuka tugende eka naye nandimaze kino ekitooke ajjamu tugende eka wafumbye nja tugende naawe okoze nnyo laba eri yonayona gyovudde nandikimaze naye kyokka bannaye gumulabe mukama mulungi kyobola nga bujjo mbagamba mbeere nga musaba mukama ani yali amanyi anita nti onoomala emisomo gyo ku ddalu lyonna lyobadde okola kasasiro yonna yenna nze mbadde sikulabanga nako ng'osoma ekitabo era mbadde mmanyi tosobola kukikola bannange nimala emisomo gyo nograduatinga bundiyo ey'obusawo wabula bandiyo gaega mama watira mwerere nze nonga mbadde nsoma ebitabo kujjojo mukama mulungi ate lwaki mama maliriza mukama katonda buli omwekwata buli kimu kyonna kyanguwa mukama katonda agulira abantu amakubo era buli kimu kyonna kyemukola mukulembezenga katonda temale kudduka ku mulimu kubanga nina ebyokukolako olwaleero bingi onawe ogenda ku mulimu agenda gyagenda ndikututteko kamugambe dadi mbadde kugamba nti anita agenda ku mulimu mbadde nsaba bambi omutwaleko ayanguye amaliriza amaze oke muyite anita jangu dada akutwaleko kale mama ngenda ku mulimu kale bandi eka bulungi kale mami yangu atugende yangu okay daddy wakatuuka essaawa zino ku lunaku lusooka sawa mbadde nsaba kunsonyiwa mbadde neerabiddeyo ettaawo lyange lyembadde nseewo okunona musawo kale tewali So Alice, wait me. Nange mbadde ninayo omulwadde. nange dokita nava kumulula namuno okusereti sisi ebonera okyajjukira olunaku lwewajjira wano Ate nga lwaki? banaye wena wali waggete niba naye nga sikwagala Nga tonjagala? ya Oti. banaye wali osesa ng'oli awo omwana walimu obwafala bungi naye okutaala Wabula bannange kyokugamba sikirina kanekuutira engatto. nawe jjawo okutaala nga lwaki toyina
Mpesa kuchinga mjera. Mbadde ngamba mwana fala. Siri fala. Gwe fala. Mbadde ngamba maid. Abula bannange sise. Munsanyula mbeera mwembi. Ate lwaki maama? Mbeera mugire mukola kibona. Kale ekireke. Kati naye Anita angimando. Kudwaliro wakumisa watya. Kama kudwaliro wabadde wabi okubanga womanyi. Kukirabe ekyo kyekintu kyenkugamba nenjalako omwana apita taata. Naye kimanyi nti osaanidde okufuna omusajja. Aha. Buleka dde obeera mu birowoozo. Okimanyi nti no nawe tolina njawulo na Dr. Alice. Mbadde sirowooza ku basajja. Sembadde ndowooza ku maama omugenzi. Bazi wamu n'okumusabirako. Ekikubeeza mu birowoozo buli ssaawa. Naawe nvaako. Ye lwaki sikuviira ne ngenda ku ddwaliro? Naye mutuufu wano ne waba wange. Mba nesimbi emmotoka, ennyumba, onangira bebitebe nza okwegaza wanyonyi neeyagala. Manaye ekiwuji onywera mu budde kwegamba kati byokalaba kintu anaye ne waba wange. Mba nesimbi wano njagaddewo. Mbu maid nerya maid ndyejjako tatanyumiza. Maid. Ono omwana atandise okunyingira mu birowoozo. Atandise okunyingirira eddala mu busomyo. Naye waayi Olina boyfriend? Boyfriend siina naye kale ndi mu ntegeka za kufuna boyfriend. Nze nyinayo boyfriend wange. Boyfriend wo ngenda kufuna gwe tofaayo nkugambye ndi mu nteekateeka. Naye nze onsesa nteekateeka kyezo. Siina boyfriend naye nagambye ndi mu nteekateeka sigenda mufu. Ofuna musajja mwavu. Kale sise muli awo muli mu mboozi. Mulukange mugirongoosizaako. tata nawe kyetubadde tuddako. Mbadde muddako. Jangu kebera wali wansi w'emmoloka. Genda kebera wansi w'emmoloka awo nga ku bbuutu. Wali akaveera okampe genda. Tama wansi wa bbuutu.
naye mu butuufu wano njagalawo kyenyina okukola kiri kintu kimu kulemesa muntu ali mu maka gano ate nga nkozesa muwala we kuba amaka gano ngeetaaga. Sese ewedde oliwa ntala kyenkola bannaye sise wali ogambye okunfunira ku musajja. Omusajja gwe nali nkugamba sembera mukugambe dadi ekintu ng'ekyo nongamba muno njagala dadi wange kyokka okimanyi bulungi nti nooli dadi wange kyokka gwe ngamba mbu nyanane kati olwonkole ntya ye mami mukazi watuwaana amanya n'agamba ati wabula bannaye bamaidi tebabaamu magezi. Anita negwe bannange ogisawa birowoozo kati ongamba ki? ku kye nagambye ekyaki ekya dadi sise lwaki tonvaako buli kadde n'obeera ng'onzizamu enze emboozi bwatakimanyi nti no yabeera kitange ye mami mukazi wattu singa amanya amawulire nga golowooza nantwala ki? mpuliriza gwe gwatamanyi nti noyo si kitaawo mbu nnyoko gwe oyo nnyoko yakuzaala kyogamba okuza okutuuka tokimanyi nti oyo si ye nnyoko akuzaala daawo olemerwe okufuna omusajja omugagga mbu kitaawo waawo ono gwoyita nnyoko ayinza okuba nga yeyavirako n'okufa kwa maamawo mbuulira ate ebyo saagala kuddamu biwulira maama buli notijjisa maama si ye nnyoko kuva n'olwayo noono si kitaawo nze nkubuulidde dda olemebwa okufuna omusajja kubanga omuntu yenna okubeera ow'amaanyi naddala omukazi olina okuba nga olina kuweekuta naye mwattu ekituufu sisoona njagaliza kubanga mutuufu wemba neetaaga omusajja nga yakolamu arihandisaamu yakoowa ebyabakazi mwattu ekituufu mba nyinagenda naddagi naye bannaye omwana ono sisanjagaliza oba ndi muwaaki sise gwe naawe ompitira ki? okimanyi nti mbadde nyina byenkola naye ng'onnyeganya bulala zino essaawa zakukola munna soka otule gwe nkubuulire gwe sise onzija ku mirimu kweri ddiiru yaffe kyenkugamba okimanyi dadi kasitamala omunyweza mutaano bwenti ngenda kuwa 10% ku byobugagga bwaffe. 10%? ya kubeera mu faayi ayoya baby 10%. 10% baby 10%. Yeah. Kasita onsuubiza. Yes sise kubeera weera ng'okimanyi tulina 10%. 10% nze fighter mu kintu kino mbwampe 10% ajobojja ompa 10% bibyo tokimanyi nti nange omusajja mwagala ezo jjazi wajjajjaawo
Daddy. Yes. Daddy. Yes. Daddy. Yes. Daddy, let me help you. No. Daddy, I can't fuck up my pencil. It's okay. Daddy. It's okay. But Daddy, only smart. No, Kakasa. Hey. Now we're smart. Okay, Daddy. Daddy, can I ongere? Ogenda. Yeah, Daddy. Aha, nga tonnatuula sooka okiŋŋambe. Daddy wamugambye? Nedda. Ate lwaki? Nakidde. Eki? Nakidde. Omanyi butuufu kye ngenda okukola? Suubira ne Daddy alinga abasajja abalala. Ngenda kukozesa bikolwa. Paka wanaakiŋŋambira nti anjagala. Kino olina kikola mu bwangu nga mami tannaba kukitegeera, kuba n'amala akitegeera ayinza n'okukugobera ebweru. Wabula kyoyogedde ensonga ddala. Ye nange kyendiko omwana bweba mugumu zinagambye byonna bijja kuggwa. Nze mpulira nja kuba musanyufu nga ategedde nti muli mulaavu naye. Nawe bindekere. Obudde bwo. Nyabo. Janto yabe. Kuna bali kwato. Omahula kyo kusabye okujjako mu kafo kano akakamulwa leero. Simanyi Daddy naye ndowooza tugenda kuwayamu muweze muwalawo. Kakati nagenze nentuula nembibalabalamu. Mami w'engeri gy'atazaala ate ng'obadde ondaba ndimukuza mubi oba mulungi. Kale Daddy oli mukuza mulungi. Kakati butuufu nkubuulire maama wo nga bwe naggambye nze nagenza okubibalabalamu ngamba nti maama wo n'engeri gy'atazaala okiraba otya bw'obeerera ddala ebyobugagga bino byenyina ne bitagenda ebweru ndowooza olaba wenzija ne bitagenda ebweru ne bibeerera ddala mu famire. Bana Daddy nange ekyo kyenjagala bingamba obimalireyo. Simbadde ngamba butuufu ebyobugagga bino n'obituuliramu ddala n'obibeereramu ddala mu ngeri y'okuba nti obe mukyala wange namba 2 wangi kyekyo kyennyini ky'owulidde. Bana Daddy nange kyenayagala eddowedda era okinzije mu kamwa Daddy. Bana Daddy jangu kuwa neekuhanga Mukakasa. Butuufu leka nkubuulira nkusuubiza nti buli kimu kyonna kutandikirawo nvudde munnange obwedde onkutu
obwedda nno onkubira essimu wedde okubira essimu naye nga ndi bize tubadde mu meeting mutuufu nga ndi bize nga sirina nawe nsobola gikwatira tuteege mukwano kibaddewo ate aneeta omusanzeewa eryanita lino ndowooza ku ddwaliro abadde bize nnyo nanyuka leeti kati wambadde empeta wali mukoona wemusangidde awo naye kati kooye nnyo kemalekemale Sisi wanje nikayo budde omwana gwe ne mwana gwomanyi bana yekiwedde nitolimba atole badadi kati atandise okuntwala out bana yesimanyi high five leta bbiri mwana gwe hagaza sikyagimanyi kiwedde era kati weli balyana lya simu ng'okyajinga weli baligenda ku 100% kati ndi ku 99 gulabye guno mukazi gulabye nebokukyempulira kamale genda nakunabako embwa eyo tulowooza mbu ndi musanyufu nnyo gana amaka gange nyini lwammanyiira mu 10% ndaddi antutte out mbwa gwe wenzigirawo eno embwa ennene nga nalwo olufulumu tulowooza ndi musanyufu nnyo nzinya amazina nsesesi ndukeneka naye ddo terundaba embwa eyo Anji mami jebala ebyo sise omumaliriza ekintu kyenjagala ombuulireko ate kima nina ekintu kyenjagala ombuulireko ate kima saagala onkweke njagala ombuulire sisi nyina byendabye bigenda mu maaso ate bikima njagala kiki ekigenda mu maaso wakati wa dadi n'anita saagala onkweke njagala ombuulire bulungi mami amazima gennyini ze sina kyemmanyi okay kola emirimu ki iye mami kome wano iye mami lumbuuzako zeteruddamu kumbeera buzisa ayi mukama katonda taata nkusaba onnwanire entalo zange zonna mpangule byonna mbikusaba nga mpita mu yesu kristo mukama waffe
ennaku zino maama ng'olowooza nnyo kiki kulowooza lwaki maama nawe ŋŋambaako kati kyogamba wafunyeyo ebirowoozo nga bibe byokuweka ebirowoozo byolowooza nabikuyitiriramu maama noozi ebyo sibyagala wano gwe wenyini gwobeera mbuulirira nti nosira kubeera nga ndowooza birowoozo ekirowoozo nekibaganyako neomuno kati maama gwe kiki ekyo kyoyinza okulowooza notakigambako muwalawo oyinza okulowooza ebintu bingi naye nga toli muntu olina bbimanyi emama naawe leka ne muwala weyagala kuvaamu sobola kuvaamu mama naawe nambaako bireko ebyaneti kale maama mama kankombeoko hello yes daddy at our usual place okay I'll find you there daddy yeah that is great okay daddy don't worry I'm yours now baby yeah okay nice time daddy webale okusoma obulungi kyokka bannaye obadde andi alimba noonyezaayo bannaye omaze n'otuuka nentuuka obadde andi eyo nga noonya naye budde nange nga tukulize nga tetukulaba wasiibya era bulijjo akuŋŋambako no bingi bannaye nange oyo ye mukwano gwange asinga ye mukwano gwe asinga kirungi kati nono mukwano gwammwe mugukuumire ddala era kyemmanyi tewakiyinza kutujja wakati waffe kutwawo tekiriiyo ekyo kirungi akuŋŋambyeko no bingi namba nti okuva ku ssomero muli mwenna naye Anita kati nono ye musawo Anita musawo Anita asara mwana gwe omanye ekyakuyisiza wano ndowooza nagambye ngenda kukulaga boyfriend wange si kyekyo naga mulinze mpulira njagala mulaba nasinze mulaba jukira nagamba yakolamu yonna yeninza okumulaba mpulira nkoye n'okulinda ogaye buno olinze oye yakolamu yakolamu gayi wange sara mukwano ono ye boyfriend wange bulijjo gwekugamba sweetheart ekiki kiki kyakutuuseeko Anita oyo gaye gwanyanjulidde nga boyfriend wo si ye dadi wo muwulire mudadi wange Anita kiki ekinkubya naawe kati Anita oyinza otya okwagala taatawo taata wange okufadirawo tokimanyanga nti omusajja yakuzabukuza owa ekitange ebagambye ndi musaayi gwoli omusajja ddala mama wo wanna amanya ebintu ebyo nagamba atya kikyokola Anita ate nze tonkaabyo sagala kunzijukiza kikazi ekyo kyekyaviirako ne mama wange okufa kyontigisaako nyekanyeŋŋaana amanya naakola otya kakati Anita weewaddeyo oyagala eddadiyo ya neewaddeyo era oyo ye boyfriend wange bambi bulikyo bwenkugamba kati nno mukazi mpuliriza nze olwo olutalo si lulimu oba tululimu nze ate nfuddeyo kasita maidi wange gyali olaba nno nyini yenna waawoza mbu biki mbu dadi wange yanzaalaku nkwano kiki
kikyatya tewalijjo kyamaanyi nti ndabye mulinnyo mubadde ndaba okomyewo tuli musanyu oli bwafunyemuku obuzibuzibu mwana nesibitegedde anyway tugenderawo omukwano olaba nze ekintu kinali nkwagalamu kyekino kyokulira ddala ensi bwetyo bweyeetaaga olaba engeri gy'oli omusawo fuba nobeere kuoseedinga akasente okitegedde kubanga mu biseera by'omu maaso akasente kajja kuyamba okitegedde teweejalabya saala okole nga bw'olya kitegedde nsi Soko tuone obudde kati. Dad. wanje Madeni nsonga tulina atogera. oba nsonga ki Kala kati ekisooka kya byonna onnenya obutazaala. Nga gwe tompa budde. Oli eno otudde mu ntebe. naye bannaye sikuwa budde bwe twanti mbeera bize ye ebiseera ebisinga budde kibwe sikuwa buli kadde kona mbeera naawe Okeera ku makyoko tukambuliringa ntuno gundi mpeerezaawe kooti yange n'ekisumuluzo okuwuliriza nkiwuliriza okitegedde nkuwuliriza era nkyagala nnyo okuwuliriza obudde mbukuwa nga bwe kisoboka nze nobwedda manyi nti oba ŋŋamba na bintu biryawo birimu nti gundi nti amagezi naye ebyo sikuwa budde kati nebaokola mbeere wano nkuwa budde onaalya budde obudde bwemba nkuwa bwonaalya Dadi, ogenza otya? Sise Anita Yewanayi yoyo nyoka badde atuyitira ki nawe nze mwana simanyi Sise Anita mwana siyinza kulimba yoyo atazaala mbukamongoleze kamongoleze ate kintuukangako ndabika maleko kuda mutwaliro Dama Natalie, okusinziira nga bwennyonnyodde neteza glukoki twenda dokita ge mazima mukama yeeba naye kati tulina okukola bana wenafuba okulaba nti no olya bulungi ekirabo inafuba okulaba nti no tokola mirimu gy'amaanyi kubanga oba olina okugenda okulala nokola emirimu emisaamusaamu notakuwa nnyo genda kuzalira samusoni womwana
mukama mulungi. Iki nkubuuza mukwano osiima byenkukolera byonna nawe njodde tukyeraga kanga lwaki sisiima ani yali amanyi kyomuntu nganze ataliiko wadde na kitange tino nyinza osoma obusawo nawe daddi siyinza butasiimira nsimanyi mbutuufu kyomutuufu oba osiima kyamazima amatuufu oba osiima nosiima nga bwe nakuweerera mwana gwe olaba osobola okitegeera nti nakuweerera olina okwebaza nnyo ne maama woono maama ono mulaba naakoze kyamaanyi nnyo mu kusomako Angasa musoni nanita nsitusanyira buli lwe mbasanga wabula bambi webale nnyo omukwano ogulaganita mbutuufu kyo anita olaba naye akitegedde nti namuweerera n'asoma obulungi gambiddewo nti naawe tomusuuliridde mu kusoma kwe okitegedde bambi nze mumusanyula nnyo bantu balike yajuukawa yo keya ngimuweera ddala era mutuufu bw'oba oyagala sente kudde okukola birala tugambye weetuli naye sise banayenze kulira bino nga bintamye sise kiki kyekikutuuseeko banayenze mpulira bino sise bintamye bikutamye ate ki nze buli wemberako n'omusajja wange ng'olwo lumami lwereeta nze banaye mpulira bintamye ng'ogukazi simanyi we gunaafa naye ogukazi ogwo nze naggambye koona wano kiri kye naggambye kyekirina omukolako atawo nozizaamu n'akaseko olina okubeera nga gwe buli kyokola omanyi gy'oli gwekola ddiru zonna kola obukodyo bwonna olina kyenjagala okugamba gona ebyo byongamba tebigwayo okiraba ndi bize ndi kontrakiti y'omusajja nagikwata kati gyendimu kumaliriza ate gongamba byongamba soka okwate byebiki ebyo naawe kwata nkutte lindako nti oli lubuto wagenze wa musawo ki gwe baluwa soma oli lubuto okakasa oli lubuto ate ebbaluwa ekulaza ate kakati okyawakanaki nawereka kumpuddiisa ngambe ekituufu oli lubuto naye wabula mukama maze naddamu essaala zaffe baneezaani ngenda fuuka taata iye mukama naye mukono ng'oluddeyo kati nabo ekikumpisiza liitiriiti kyodi tosobola kugira ku simu kyeki mwana waziri ensonga zange zenagamba kuza boyfriend wange okimanyi nti nze mbutuufu ewaka nakooyeewo simanyi newenyinza kigamba kubanga taata yabasimwetegefu kumpa maka gange kale boyfriend wange yono kyokka naye maama ono kino kijja kyange kyeŋŋamba mpulira kyantamye omwana gwe saagala nakirabako kasasiro naggano munteekamu nakulabula oyo kasasiro wo tomunteekangamu oyo kasasiro wo Anita saagala nakulabula nagamba wano kati gompadde magezi kinga tonadda mu byakasasiro naawe omusajja omumanyi aba musajja leka kwefuula nga atakwananga ensonga ezo siziriimu kati bw'otazibeemu nzigamba saakugamba Anita byonna byonna wali olina okimanya nti no bijja kubeera olunaku lwe wasalawo yingira amaka ga maama wo mbusi yakuzaala kakati njagala entalo zo era ozirwane wekka zitoddamu binteekamu
eba naye nkanze olowooza ki sise mpulira nga mutuufu ntandise okutya okimanyi nti nno ndi lulutu ate ekyo kiri nze ngamba wanisanyisa nakusanyusi sisa wabula abasajja si bangu ate bisi bangu batya nze nagamba nyweza kintu kyo omanye obigamba ddadi mutuufu n'atasanyukako nawadde ebyo bikukwatako gwegala musajja mugaga oba alina essanyu oba talina yamanyi nze sisa olaba ekisinga okunuma mwana gwe mpulira nga natandise okufuna obukyayiko ogwo gumami nibameyo ogwo ogukazi nze simanyi nakumanya kyokka n'ekirala ekinuma okimanyi ogwo ogukazi ogwamugamba bugo buli lubuto kyokka yalaga mbu asanyuse nnyo yenna aweddeyo naye kunse n'akola bwatyo nagamba obwo obusongasonga butono nnyo butono kati gwe kyoba okola alaba mukwana gwe kola bukodyo bwonna okusobola okubeera nga ddajjakkiriza olubuto lwo kitegeera tekifa kimaze nekifa kifudde kino bananya guno ogukazi gwona gunemesa omusajja wange buli kadde buli bwenzize bwonna nemuwulira naye buli gwatusanga mukakubo nga tuli mukwano ogutalagambibwa mukazi genda n'ogwanaku munyini gwina okubuto gumaze omuntu awonya ekintu bwegenda okijja osisitira twongere tusu edisemba nyawo naye gwe katugenda kukola tutya tusooke tukiddemu akagole kano kireke kife nakyo bakizike nenguwa gwakyo kigoye mukola gwe tuyiwewo amazzi dadi kasatumala bwe tuti tumugambe nti no kyesabwa si kyaseeredde ate nekyoyogedde kituufu kyaseeredde naawe nyambaako sibwa bitandise naawe teka tuyagala kunvaamu kifiiridde naawe njagala weebereremu umula mirembe embwaggwe kyetuba tukola kuba enduulu tumala okuba enduulu awo tubeka tukubira eddadi kasalewo abatuuze twongere endala Halo tata. Halo. Tata. Mami afudde. Mami afudde tata. Mama.
gato chairman olose nojja omukyala tuwulidde ziranga nga kiri wano nga kisusi alabika muba erese oba musiki era mukyala bano abawaka bano Soke mufeka tu. Nenda kukunira omusawo. Soke nenda kukunira omusawo. Mukazi wa chichi mutuuse. Tokyasobola nakutambula. Natandikirawo mukazi wattu ne musawo kwata kimanyi nti neno ye disayini empya. Musawo awo odudde. Era omusawo ayisi kati ndudde ntya. Nange oba odudde. Yata mukwatireko tugenda. Omponyesa mukazi wattu. Oh, ukulu baba nga mwendi Muli baba sana. mwendi tulira kuwa mutala Listen. Uganda. mukulu badi Seko wichiti. nsanyusa okulaba Wamunange. wagenda numbulako Nga ndi mu mirimo. nenkuba esimu Nga. esimu pe Nga ndi mu mirimo Sudani omumanyi. Nga walaba ekizibu. badi luleka nkubule omukyala weeks zaali ndowooza gwali mwezi gumu ng'omukyala avudde ku ddwaliro ebbanga eddene mukyala wange Gandamu obadde. teyali mulwadde mukyala wange teyalwalako yadde Kati ku ddwaliro. omukyala yagenda n'ava ng'agenda ku ddwaliro n'andeetera amawulire agandeeta essanyu okimanyi bulungi nti mukazi we nali maze naye emyaka 10 Emyaka gimanyi bulungi ate omukyala twali ffenna ku mukolo. mu bufumbo nga tazaala kyejjo wano najja agenda ku ddwaliro otyo bamutegeeze nga mwali olubuto Deka. Omukyala yali lubuto. yali lubuto Mukama Katonda. Nze nina okukkiriza. Mukama Katonda aba n'ebigezo. Katonda agezesa. Wabula embeera bwebanga yeyo gye yatuusaawo omukyala obadde naye ebbanga ddene emyaka mingi nnyo tafuna lubuto naye kati walufunye ate wagendedde. Katonda alina okugezesa. Mama we yali afa nzijukira yankwasa ekisawo nangamba mwe muli ebyobugagga bwange. Obugagga bwange kibu yali agamba tukamaleko ebira mu nsawo eno.
mwana wange nkwetondera era nkusaba onsonyiwe kubanga taata w'omutuufu ye Samusoni era muganda wange banaye ekiki namusobya taata wange naye ate muganda wange natali omusango gumusinga sise namwegayirira sise banaye sise jangu olabe sebanaye ekibisuuka jangu olabe era laba tolaba mwana wange nkwetondera era nkusaba onsonyiwe kubanga taata w'omutuufu bulira n'enviiri sikyalina ku mutwe sise ye Samusoni era muganda wange Nataliya namusobya naye ate muganda wange Nataliya omusango gumusinga kubanga namwegayirira amperekere mukolo n'agamba kyokka ate baawe Samusoni gye yali ali ku mukolo era nakozesa obutujju nemuteera kalifomu mu byokulya n'avaako era ne Samusoni takimanyangako nti oli mwana we era Samusoni kubanga taata w'omutuufu ye Samusoni era muganda wange namusobya naye ate muganda wange Nataliya omusango gumusinga yensonga lwaki tebafaayo ku mufa yange mwali mwagala bugagga era nga mwagala baana ati baabo sise oli luddawa sise mpulira nfa sise jangu onyambe amanyigo amawange Nataliya owenzefa kiki Gamba, tufuna bwotitenkanya naawe, funa bwotitenkanyawo. Ogenda kwa bulungi kati banetandikiddewa banange kati zetandike esimu yatereka eri bize abiyangwa kati tereka ikwegayiridde kira mukama wange ali mukuja sori ogenda kwa bulungi kira tirinawo funa bwobutitenkanya sorry oh omusajja avudde mu kino gasikiraba kino kiki ekiri makanga nibanaye kiki lwaki wakumba ekyama iro baba kiki muganda obuzibu kukibaawo kizibu ki kikigasa kyemulaba wano kiki
kyekiri makagange kati badirusimbera omukazi azadde kiki kino kyekyo kyemulabira ddala kiki badiru kiki kyolaba kyekyo omwami ono ku bye waŋŋambako wakubuulira ebbanga ddene saamu nakubuulira tewali kyesamuganona wamukirano kennyini saamu obirabye saamu osanaddanyenga yennyini oteekedde okuba muntu muwulize saamu nakubuulira emirundi mingi ngakugamba ebino byebituukawo nga towuliriza Chotera Free Production Kagani Katala Line banga lyondese mukwano Pulira techebereka Jangu jendi my loving girl Cause I love you